Egwanga Uganda liri ku msingi kati ogwa sectarianism, ogwa nepotism, ogwa tribalism era n'ogwa obuli bwenguzi kyewandiise corruption. Waliwo omuntu awulirisa n'adeyogera naye. Yes, ma. Emu kubisinga okunyumira agenda kubibuuzo. Kekalukezo kukubuza nti bitambula nti waiso. Ati nze essomero ly'Abayisiraamu eryo lyankola bulungi kubanga lye lyansobola mu kukaayana n'okulaba nti obwenkanya bubaawo buli bwetubeera era njagala okwebaza abantu abatusomesa ab'Ekibisinya Secondary School mwebale kubanga be bantembeta mu elevu naye ngaoluwarabu lulimi lulungi nnyo era ekyalunemesa nti lulife we twasomeranga okugenda wali ewaffe Bugembe okusoma Oluwarabu tosobola kubikwasaganya na kusoma kuno kusoma kwa bulijjo. It is after ndowooza generation yaffe lwe ba infusing abaana okubanga basobola okubisoma omulundi gumu naye oli omwana yasooka nga nagenda n'asoma Oluwarabu ate si lwe lwangu ennyo okuyiga ate bwamala nenze ndowooza lwe lulimi Mukama Katonda bwali bansaasidde inshallah nja kubanga nange nduyiga we ndiba nfunye obudde ndowooza awo after retirement I would really love to know the Arabic language. Nwanyi n'ogenda Saudi Arabia nga bampita okugenda Saudi Arabia kulina affe momo era emirundi gyonna nga bannemesa okumpa visa yaabwe kubanga balina emisusu mingi nnyo naye momo nkutumiddeko nnyo Saudi Arabia Patricia Mugisha nkutumiddeko nnyo mu UAE ne muganda waffe omukulembeze omupya owa UAE Sebo Comrade nkutumiddeko nnyo mwebala obuweereza ngambani ndekani naye nga alhamdulillah tukyali balamu Mukama akyatukuumye era tukitwala nti obuvunaanyizibwa lwaki tukyakuumiddwa nga tuli balamu lwaki Mukama ataddeko ekisa kuba Kayongo Mukama abadde wa kisa gye tuli fe abamu naddala nze nzikiriza nti Mukama wa kisa gye ndi kubanga okubeerawo kwange okuyitibwa kwange nkuwadde ekitiibwa nkuwadde ekifo kya kumwanjo ne bw'obanga oli eyo ng'ompuliriza bwe mba nnemeddwa era omanya nti aleero kuli nowaiswa kituufu ekyo kibatendewaliddwako naye nga owulira nti tuli ku mazima kubanga eggwanga lyaffe lituli ku mutima ddala ate tumanyi nti buli nsi buli bantu buli kubeerawo kwa bitonde buli generation ebeera n'okuyitibwa kwayo generation niyo mulembe gwaffe okuyitibwa kwayo kwe kununula Uganda nebeera ku musingi ogwa accountability service above self. Bamuyita Alex Waiswa ufumbiro olutuma tusingudde ne program n'amatunda. Alifim ekula ey'omuntu wa bulijjo amyuka omwogezi w'ekibiina ky'NUP. Yes, sebo. Bwe twawunzikirwa ssabbiiti eri ezimu ku nsonga ze twafembyayo nga tuwunzika programu nakulaba watabuka nnyo ku nsonga z'abantu abaali bagenda maaso okuba nti basendebwa nema era mawulire nagafunye nti ng'ekibiina mwawubyeyoko obwekigere sokumbulire bali bakyaba tebalina bwe bali tebalina bwe bali nga tutandika okuweereza eggwanga lino okusoomoozebwa okwasooka okubeerawo nga bamaze okulonda omwagala w'abangi Robert Kyagulanyi Ssentamu Ngobi kuba pulezidenti kuba okubaka bwa paalamenti kwe kwali okusenda kw'abantu b'omu Lusanja ensonga naginnyonnyola wano nti ensonga lwaki abantu abo bonna babajjawo namanvi is a wetland. Yes. Nagamba ku luguudo lwa Bombo Road Matuga. Ama factory ago gonna gali mu wetland. Nawe we twogera mu Rubigi mulimu ebifo ebiri mu wetland. Bwogenda mu Lwera n'owetegereza ekiri mu Lwera olwaleero okusima kw'omusenyu n'okulima kw'omuceere. Omuchere is an agricultural process that would be acceptable mu environment wetyo ngirimu organized naye gwaweebwa enkola nti abachina be bamanaginga processes zao tebafaayo na ku population nangeri gye bagenda kumamu butonde bwansi mu kitundu ekyo nga bali mu production yaabwe eyoku unpacking and okupacking and okulima omuchere kakati nekiba nti one ekinyiza ye selective two tata obuvunaanyizibwa bwe is to provide shelter to the children kakati government jitwale nga tata kati wabanga tata ino obuvunaanyizibwa obwokulaba nti abantu basula bulungi because one ensi ye planning abantu we basula
Chovola ba mu Uganda bobanga utani sokula mbuga yobabi teka teka anga. Ba teka teka anga residential, ne ba teka teka anga industrial, ne ba teka teka farmingi, ne ba teka teka NC. Na yu wanokera kumachango mundu, awasula abantu ate watadoku nundide nkoku. Hey. Inango kumustopinga bali majagati hii, nagana munoko la business. Nenga toyi nza gata abantu wabavira na nkoku. Na ya ino kuteka tekecho, ye plana wechibuga. Ya atula na manyanti kakati nti ye, mchitundu chino muna alamu evi ntuwe viti. Bwetuwe zamu haba ntuwe mitu walo kumi, tuwe tagamu hama somera ameka. Mwegama gali mu hama somero, tuwe tagamu evi sawe bimeka. Evi haba nebina bayamba, okuwa tutumula mubiwa, mubiwa vizanyo vyabwe. Bwemuba muna amalirizecha, amaluwa hido mwe tagamu getagisa gati ya. Amanene gana bameka, accessibility ngudo, zina bazitia, amazi, amasanyalazi. Evi ya, evi okwe rinda, nevi dala evi fana nabu evi cho. Mkuseti amaduka, gibana gulamu, gana bagatia. Mbe nari nkula, echale echebi okula bilako chali walukuba Masese Division. Na eche nandi oge denga walukuba Estate. Kakati walukuba mwemwali ya makolero, mbusoga, agasingo mungi, tip top. Mweli yeyo, ya division yeyo, mjinja East Constituency. Echasingo kubele eche nja ulu. Nti, abali bateka teke chibuga, bakola amayumba, ne bakola low cost income houses ezaka jole bara yali akola mu factory yo nga asasulu akasente katono ne bamtegera wa affordable home masobolo kubera na sala na ingira mu company nakola na deka ne mu environment yeyo yenyini atende bateka mu ne bachibosile mu banabera eh be ba CEO abadukanya company yes. Nabona abatira jibakola chi jibabera nti wate kokubera wenkola gana wate kokuba wenkwata gana wakati womwavu nomugagga olwalere chikwase naku munema tebekoze eyaguza nema ateye ba mujeo eyaguza nema ba mujeo kichotegeza a nema inabe yagula ko kucha kutaka awo waluwa nanyiniwo nema na yegulita hey. Aa yaguza Starbucks yes. Eye ba mujeo ne baleka Starbucks. Yaguza Stabix. Yaguza Stabix. Na ujiangu we senze wano. Mafuta ntikaja kuyambe chalo jiangu. Yaguteka u Stabix. Yaba wangu yaguwe. Vahu mangu. Wanga talina financial ability. Zivujiri la babe gumuhire. Ukubale kao. Talina simu. Jagenda kukuba. Egambe babe gumuhire. Nti aa gamba nogo. Eee. Atenga gamba nogo teja buzinti guli mtu wabuli jonede inakubanga uli person of influence, uli mukabolu, uli mweli nepotik sako, eweza uba neche marida mu Uganda. You are an enabler of the longevity of the dictatorship in Uganda of General Yoweri Kaguta Museveni. Tuli wamu. Kakati, bulibo understanding, bulibo understanding drive, buetio, njaga lukusasida abantu baffe abafiridwa abantu baabwe abenja ulo ajuli abala mtu abadde mukuzike matuga doctor we makerere ne mchala we Tina Salom ne na ku health system ya Uganda mera ntwagala nokusasira abalwadde nabadde tansis kitandikideko nendo za kibadde kikulu wefunye mu mindset ne remind you sim so tubadde tuli ku banaba abesenza abesenza nti bwoba ogenda kukola ekintu with equity ngoyagala kikola nanga abantu bonna bakirize nga gwe government nga wakiriza abantu ne basima omusingi ne basereka ne basimba ne basereka ne basulamu amasanyalazi ne bagasika ne otekawo ne polisi noba ne chairman w'ekyalo kitegeza bwoba ogenda kusengula abantu abo oyina nawo okusoka okwebulira obugayavu bo timbadde mugayavu nga kino kigenda muki mu maaso awe bogera mu lubiji abantu abatandikiriza okusendawo bali basirikale ba veteran kubanga wano omuntu yenajira mu kifananyi kya Moozi Kaine Rugaba omuntu yenajira mu kifananyi kya John Yoweri Kaguta Museveni paka lasti paka desi paka simanyani paka bubi paka ti yenayina afuna obuganzi no ebe with impunity erabo agamata kagona gona mwebi ebyererezi gatundibwa bala DC gatundibwa babuloka ba NRM genda kulandizo laba abantu abaliwo olina omubuuza naye gwe wajja ddyo okubanga mutaka lya wano mu Buganda ate gwe okulembedde okuba nti gwe oli gavana hey, waliwo omusajja wa mutaka Efulayimu ani ntaganda
aine buli wali okugaba netaka bwe bali bazimba Northern Express gundi Express Ntebe Express omanyi nawo Lutobazi abakulembeze mu government yo bwana chema lirabe wawe byapa eh ne baba compensating a sente nyingi nyo eh bye bimu kwewe bakola chibaita post chibaita elite post government program elite safety obubi bwaba kugu ngabasinzira ku government liye nakola eh ne bamanya ti government ya kujja ku pale FM esigeranji ne bajja ne babanga bibagenda ku fronting cup ne genda kusigaranji echo nacho obubi webuli atende mafia ni tamunga abukozesa kakati tosobola kuba na yecho chigenda ne munayuganda mpuliriza ne chida yo kuchetuba gamba bulijjo Alex Wise amufumbiro cha sinzira wano ku pale FM cha sinzira ku mikutu jonna cha abagamba chenagama anti sigenda kowa kuchiba somesa the doctrine of separation of powers kubanga bobane parliament nga yababbi yabantu nga ba Masaya Simpuga abasobola okutula ku lwobwavu bwa munnayuganda amaanyi g'abantu n'atafaayo ku baana batiddwa n'agamba nti yeesiimye mu myezi ena abantu ng'ejjambi yewaabwe Masaka eri kukola nsenyuka abantu batemwatemwa beekozeemu n'omulimu gw'okwekuuma nga be bali mu palamenti ya Uganda okuchekinga mu state ku bintu byekola kubanga NEMA operates as a statutory body of the state naye accountability mu accountability y'ensi erina kufollowinga the whims of the legislature which it does not kubanga ne baba sindika mu appointing authority just imagine no muntu nga bamusindikide kubera approved anita amongo chasoko kola kumugamba mumpe njawulo munampanga meka mu kitongole chamu biri mu Uganda lwakuba nti bwe tujja wano kunamwatulira waiswa bwabinyumya balowooza abamunti firimu abalala ogenda nemba ulira nti alina propaganda as no nze nzija nenfaayo nti kangambe bannayuganda ekigenda maaso kuba ne programu yenamwatulira kakati NEMA nebwe likoletia beguru yebeguru gere yani oyo akulira NEMA akankwasa nebwe likolotia you togenda kakasaba na Uganda ngatona menya garden city eh hey. Ngatona menya garden city togenda kakasaba na Uganda nti byoyogera bitufu eh hey. Kubanga nabyo bizingamya Nene mbagama no bagama tuwa kubanti mwe mucha alimu wongo bulio wensi zilieze da ensezi muzina mumazi but echo kubiri mupreserve nze mutia ebyererezi ebyo nebiba nga si tebye gombesa muntu kubye nkurochinga ko nenga bye gombesa muntu okubi benefiting amaze recreation nina kwijagalo government ya chagula nyegenda kole ebintu ebitono mu buddo obutono buli muntu yewu nyenti twali kukibanange nina kwijagalo ntwa kwanga bana bemirembe jirie jaba 7 iba tukoze bubi manya ba 7 be baba koma shortly after world war 1 world war 2 kakati mirembe je tuliko jaba 7 amiko mobeze wechi mina cha national unity platform echi singo bunene mu Uganda yes nina kwijagalo ntwa twala ba lead of opposition nga kubye ko lume chigere wali abantu abo abali basindikirizidwa bujozi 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 ate bagenda ne batuka ne bagamba nti anakola ki ne kato mujoge kubanga tebagala bantu ba wansi babere na dobozi buli dobozi eri bali joga nnyo bali jolonga nnyo bali isolating nnyo bali blackmailing nnyo okuli na fya dionge dobozi nene okulija ku bantu kubanga kikoka kibaina ate NEMA abaye bemenyeo NEMA bezeza musango ate oli boss wa NEMA munsekola mateke ntufu oli boss wa NEMA oli boss wa NEMA so aba NEMA tebali nayo kibayinza kunyonyola munansi nga tebavuddeyo kusoka kubetondera ne government na ulide omusajja omonga abalata nti they cannot compensate them you have to oba musobola compensate ngabe bududa oba musobola okompasetinga abente nti ente katezina wezija ne mbanoonyeza gye bagenda babeere oŋŋambo tya nti abeekolerera ngaabente nti abanayo omusana ne waffe ekiriwula gwayase nnyo kakati tugenda kuzitwala tekyatwala ente mmambuka tekyatwala ente mmambuka nga zinoonya Greener Pastures nga zinoonya Better Harding kakati nefuka crisis ya gwanga era n'okubatambuza neba issue nti government erina okukiyingiramu netekawo ne budget netekawo ne condescendments lwaki mulowooza nti abeekoledde kyabwe ne bafuna catastrophe kubanga alina obuvunaanyizibwa gwe nkubuulira wano mu Uganda okusima oluzzi olina okufuna ogundi olukusa oba waliwo national water oba tewali national water
tosobola kukola kintu kyonna nti oli mu kuzimba ne bata kustopinga kubanga baba manyi nti bagenda kujja ku sente naye basobolokera ku makya ne bakugamba nti muna Uganda eyakera ku makya ekyokubiri mu compensating abani government erina kulabirira abantu baayo. What is your housing policy? Hey, what is the government's housing policy? Musoke muzimbira abantu bagenda okusula, bwe mmalo kubazimbira bagenda okusula, olumuloke mukole ebirala. Mukulembeze wa kibina of course. Kubanga tuinamu abantu abakadde. Tuinamu abantu abantu bali sandi agadde kumulimu abantu abala fubana, obulamu bwabwe bonna okufuna ko wateko oluba kubanga teriyo kintu kizibu musimuno, nga bintu byakusula. Mukulembeze wa fetuli manyi gabantu. Ate fetuli dobozi lya banyigirizibwa. Chivola abantu ne kolo twayogeza bukawu era nakatucha ine nyike kumutima kubanga tekisanye kusanya kole. Yes, ekisoka sagala program eno muna Uganda mpulirizo ogamenti mufumbira tukubirizo kwetsi okubera muntu bazi. Ah, temusenga muntu bazi. Na yewe tufuni botufuna obuzibu. Tosala gwa kawalanga tolide gwa kati akalenzi kugamba nti kasobola okwesenza mu wantu wachamu nga gwa maso kola ki? Nema waliruddawa. Eliyo lunaku lubaisa budget ne batakuwaza kuoperatinga. Kubanga lubijita li India. Lubijita li mtimasakanti wala nyo. Lubijita li luhuke tali ngudo. Lubijia li wano kuexpress. Nibazimba we nyumbezo. Niwe jiba miaka itano. Niwe guba mwaka mlamba. Niwe jiba miaka ibiri. Nimba nga mwajira wane mtajimenya. Mwari mulinde mwakoze teka pia. Mwafunye wiru mpia. Mwafunye buyinza pia. Nekubanga li ino kulekera u. Kubanga li kolera kujeno yowe. Likaguta Museveni. Bazuka na yogeda kungudo. Ulu nebata niko kulete taka nebali uwa mungudo. Bazuka na yogeda kumaje. Ulu Uganda yudane yogeda kumaje. Oba wegali oba tegali uo. Bwakeda kumachana ganti katiwa na Uganda kamba buze buze. Nti middle state income 20 sima nyivichi. Buli omaja kuwa ne milioni nya. Buli mtunga atandika kuyimbecho. Ya tuangaza chabude. Anti nilecho chineguziza wa iswa. Nti abantu balimu abamazemu emyaka n'emyaka mu tubazi kuluno kye kya abanyizizo kutukugamba nti enkyaka tubamenya ati kye decongesting waliwo okutya byowulire Kenya nti wano bisoboka era intelligence eri sure nti kisobokera ddala wano to top the system kubanga wa atawatali butali mu mativu abamaje batali bamativu beba mativu abasawo beba mativu abantu ba waboda boda e mativu pichi pichi jaguro muenda ate byako ayino kolo mtwalo gumune kitundu agwe mukamawe ata kolo mtwalo gwa polisi okulia obeli ko namba plate obateli ko msirikale bwa kuyimiriza mudogo lekao eyalo ni ba milioni muenda nenge tukira ni milioni mchinana ya ateta bemu atunde mmere oba inginia musomesa batide kundi kwa abantu wanu waliwo polisi roza ntuba sasa anyi eresi za bana chema didazo nazikolecho zile siza mirundi ebiri ensezi kula kula na katibu na chala wa mikwano jange era mikwano ja fejien chuka chuka mu Amerika Minnesota mu Minneapolis Minneapolis mwami Elvis ya Barikalaba ne n'obukulembeze ne obukulembeze bw'ekibiina obwa ekitundu ekyo bwantwalako street njera bide George Floyd Street webatira George Floyd nga enako zino waliwo program era abantu baddamu okurehabilitating abantu okukyusa endowooza y'abantu n'ebirala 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 kati ate mu nseza akulakulana eyinza okuba stance naye mu nseza abannakyemalira bamenyawo abantu. Oli live ku Shalom Television Uganda soba nyapo ampuliza ku mukutu guno webale nnyo wedda kubeera nga otuuliriza webale nnyo wedda kubeera nga otugoberera nawe atanawa kubeera nga otugoberera nja kusaba okola ekintu kimu osubscribing kweno channel Shalom Television Uganda okwate ku kadde atubeere nga buli kantu konna keteekayo ogafuna bulungi kyennyini ddala nga twakusuubiza nti anytime from now over from the other time otwapostting the part 1 ya video eno twagenda ne part 2 tugireeta era nkakasanga eno gyobadde olaba okuba etandikidde okutuuka wano weeri. Kakati wenje okwongera okusabira oba okutegeeza nti watu erabiddemu ku katono nti wano ku Shalom Television Uganda twasobola okubeera nga tukutuusaako buli kintu kyonna kyonna kyoteekeddwa okumanya naddala politikale naddala politikale n'okusingira ddala ku side eri eya National Unity Platform wamu ne People Power Movement wamu n'okusingira ddala mawulire agakwata ku President Robert Kyagulanyi Ssentamu. So subscribe we move.